Yeah. Share the Bumbo Clot video and I just join right now. Wanna share the Bumbo Clot video. Yeah. Seen? Share the blood clot Bumbo Clot video right now. We aka nega tako jitambulize wakatoronga tonda tandika kulize chibaita rhythm. Nga wakanega tako tambuza video yeno tambuliza video tonda mutora bana bulabi bukulinda bolindo uliriza ki. Press share go tulokalire okubaita obutali azamanya nkidamu nkoze post embagamba nti gwagala okunyumira video lwaleero gwe just nyiga press share otulo mali gobo maze obisizeja kuwoza. Press the share Bumbo Clot video go tulo nyumirwe adat be telling as simple as that. Totula mtuza onogamba let me hear the man them spit the rhythm and thing. Ogenda kubanga onywedde munsi olukoza tambuza video yen. Press share. Press share. Press share. Candice Williams. Press share. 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 Atanda sharing ila mangu. Press share. Press share. Press share. Press share. Press share. Press share. You got it reboot. I don't telling the big ups. The whole of them. Cyrus. Anyway, you're the big up Malmo. The whole of links them. Yeah. General Cyrus. Kunteko. Oh. A brother that from another mother family. Press here. Press here. Kama tunga bitano. Yeah. Baja kumara tambuza ready man. Relax. Sija kutambula. Kama tunga bitano. Relax gena kutambula. I want like 500 people. They must spread the message. The Bumbo Clot message. This to baby cool. Or you chali. Ne bwechi kwata komo nanje labantu ngabita let's share netaka share zikatinga binanga siziraba muri azamanya mwana mubanga bambega kize kimukalize mubege kochi bobato mbega kwacho tambuza message yanyu muri ngabambega mumbega kochi go tulola bengulabi ngatombega nyoka amazi wacho tambuza video yange muve mu byo kumbega tambuza message nyagala share ziziwerei muve byo kumbega mutule mutuzi nti mutula bichi tambuza message Nzekola kwa kugenda mzene message tambuza message mvembi okumbega kyala kama ntubitano fire links yeah that fire links assalamu alaikum bismillah maganda bagambe nambagala nyaba kanega takamanya na dobozi pitibwa penge ngatomanyi wano liwo kunsobi kubo olwensonga ekibanyi kyebayita omutala gwe bayita Facebook ekibanyi Oba omutala gwe bayita internet ekibanyi Facebook. There's a name called the one year name Peng. Yeah that 2020 mina biya bili sina kugwensalira liso zembabulira mazima ndwabo okujja mu bino ebito lwensonga jala kujjanga lwansonga nze sinze muntu akola bu video sinze muntu agala okubeera nga want to prove something depana social media because I'm already an established strong personality out there. Nze lwansonga siriwo bino byakubeera sina nnyo budde bwakubeera like a chatterbox son kubeera beza no me pass that lane. So Amy Aseno man big up same wengo oli mukazi muzadde nkwagala nnyo omusajja genze kunoonya amataga abaana nkwagala nnyo omuzadde nakazadde w'abaana ngoyonsa abaana CMW single mother single father adat me telling waganze kunoonya sente adat me telling wazadde abaana ne bakufaako mukama akugumye walwazizza nti mukama abasuuse berwazizza obulamu bwe bukye butambula tusikayo kumukutu Peng mbaniriza nnyo 2020 Master's vibes. This is the second video this year. Second Bumbo Clot video, political video this year ne yokobere. Chesoka chimba kama mujenta mbeleze. Toina chokenda kuvako. Nabadenda ba video gulo. Sina gulo baida. Waliwo muntu yantagize muka video nga bebe kula ina bintu byageza ko ku analyzing ku NBS. Bebe Cool was trying to analyze as usual. I don't know criteria chije bakoze okuleta bana abantu beba hostinga. Simanyi. Oba bulali abantu bali so intellectual mu gwanga letulimu oba simanyi ngenda kyogeramu naye mmanye Uganda eyo tubutikidwa zi television oba zi telefina ezileta abantu nga zikozeseza zo procedure yazo kusinzira okubeera nga
banoonya abantu ndo abasobola okubeera nga babako kibabaga ku nsonga ezimu ezigenda mu ggwanga. However buli muntu ali entitled okubeera nga abaga kyabaga ku bitambula mu ggwanga, kuba buli muntu ali entitled ng'Omunnayuganda. Bebe Cool naye alina ensonga ze lwaki aba ayogera. However nze bwadda ku National TV n'obako ekintu kyogera nga kya kisiru, penge nja kubaako nange kyenjogera olw'ensonga nze nange enswaliramu nziramu. Tambuza video eno baganda bange nabagambiddewo ngakola video bagamba share afune message eno. Tambulizawo ddala video eno toba kuna kumbuza muliko abantu 8 tambulizawo video zino byenjagala mumpe ku maani nange njogere nga message etambula. TV yonna eri yaddembe okuleeta omuntu gweleta ku mpewo nabaako ebigambo byayogera kino ne kino wano ne wano. For the first time mutambuze video yange eno ngenda kubabuulira amazima. Mbaddewo nnyo nga ndaba been a fan of Bebe Cool for the past 20 years if I'm not mistaken. I have always been waiting for that day this man can do a blunder, a global blunder. Nzije mwambale bwenti mwambulule ebitiibwa oba banaye bali nchawa banchawe. I've been waiting for this day until today. Olunaku lw'eggulu nabadde ku video emu bakyazizza omubaka, si mubaka omwogezi w'omubaka Joel Ssennyonyi, abantu abamu babala omushana n'omuyimbi Bebe Cool yazze naye n'abeerako ku show. Era ine statement yakoze nze eyansesezza gyenziza okwogera. Ngenda kubabulira bino ebintu nti wegendereze nnyo nga tonnazaala kye bayita abaana. Nzira mu statement eno wegendereze nnyo nga tonnazaala kye bayita abaana, kuba ebiseera ebisinga buli kintu ky'okola kyonna ng'oli muzadde orepresentinga abaana abo batabani bo bawala bo. Oliwulira otya ng'oli ku National TV ng'olina ebintu byogera naye nga abaana bo bibasuwaza in actual sense. Si kweyambula kuba waliwo ebintu byazzakola za entertainer asobola okubeera ku stage n'adagalinga n'obwana obuto ebyo abisobola za entertainer. Awo waba nayizo banyonyola nti music it was all about entertaining. Wana lisi dagalinga mwana bade muina banyamwe muina mama mwe temunyigira, this is entertainment. Nali jagalinga kana kato, this is entertainment. Ne mulimu enjogera nga omwana bwalijuulira alyebuuza ono yanzaala. Nzira mu statement eno nga alyebuuza ono omusajja bulijjo yanzaala. So kavidio kano nzemu ne kaddingana nene ngambo omusajja ono yayonka mabeere kika kirazi mukatonda muggulu. Aina Bebe Cool aina statement gyakoze agenze n'agamba nti banage mutambuliza akatambi kano gonyiga munyizi shares ziwerenga na 10 saawa zino afune message eno munyiga munyizi shares afune message eno. Bebe Cool akoze statement n'agamba nti ajje in fact omusajja je yesimu ku National TV n'agamba cameraman nti asika akafaananyi kano kamera mbwe ekazimbulukuse tugende mpola mu kamera ekazimbulukuse ensi yonna erabe kyagenda okwogerako. Kamera ya NBS teyabadde nkyamu nezimbulukusa akafaananyi kano. Kafaananyi kamera ke yazimbulukusizza baganda bange tugenda genda mpola. Yazimbulukusizza akafaananyi ka Kyagulanyi ne family nga bali mu America. Kyabadde agenda okulaga eggwanga ng'alina ebigambo byawerekerezaako ku kafaananyi ako byagenda okukasabisa. Era ng'ebigambo Bebe Cool byasabisizza ekifaananyi kino byabadde nti omukulembeze wa People Power alina okwebaza Museveni olw'ensonga nti today asobola okutwala abaana be mu America. I have a son. 2 of them. Omwana wange bwali salawo okubeera nga agenda ku reasoninga nga Bebe Cool musaba afazali ayingira ebisiyaga. Quote me right. Omwana wange bwali taliko ku reasoninga nga Bebe Cool njamuwagira nga ayingidde obusiyazi afazali. I would not comfortably sit here as a parent. Nempulira omwana wange nga reasoninga nga Bebe Cool kuba I would be a failed parent. At this moment, tambuza video eno. I don't even know bazadde b'omusajja kiki bayitamu because ebigere byatambulira bya kitaawo yali mu byobufuzi n'abidduka kuba we wali yalaba omwana azanyisa muliro awo tewaliwo kiriwo kirungi ky'amaanyi bidani mwami bidani sali respect sebo muzeyi nkuwe ekitiibwa ndoza bw'otunula mu kkono okuba mu kkoka kye bayita ka flashback n'otunulira omwana wo nga yeefudde ekyololerwa on a National TV you can relate kuba ebintu by'ebyogera now they are not personal, these are real issues.
These are real issues. Don't zina nkwagala nnyo. Bw'okeera ku makya n'okeera nga mu kaliyayo ng'ena empola ozze oyasamira abantu ng'obagamba nti nze Zuwena mutwala Bulaaya gy'azaalira. Quote me right. Ng'omala obulamu bwo bwonna n'okyeka ne mu lyrics zo z'oyimba n'ogamba nti nze omukyalo wange mutwala mu Amerika Bulaaya gy'azaalira. Kino kitegeeza nti olaga nti mukazi wo tatuukiddwa oba talina wakati wali bisaanizo omuntu wazaalira y'ensonga ki omukazi wo omuteekamu kigeze okukwagala. Oyina obusobozi obumuzaazise waka n'omutwala mu Amerika, oyina obusobozi, twogera ku busobozi. Kati olinga agamba busobozi. Kyenyaga soka tugere mpola. Olinga gezaako okwanika ensi yo nti terina bituukiridde mukazi yenna kuzaalira mu nsi eyo. Oba omanyi abakazi bazaalira mu buvubi bya Uganda kuba kyo kimanyi tewaliyo bintu bikolezebwa beetaagisibwa bulungi nnyo omukyalo okubeera ng'ateekawo omwana ekyo kimanyi ensonga kyotwala omukazi wo mu Amerika okuzaala. Awo olinga atulaga ekintu kimu busobozi. Tugenda mpola. Kati twogera ku busobozi tugenda mpola. Mutambuliza akatambika tugenda mpola. Kati ovuddeyo n'ogenda weekwasa obusobozi bwa musajja munno obulala. Ye bwakwata obukwasi family tegenze kuzaala. Kuba abakyagula babazaalidde Uganda. Nzira mu statement and quote me right. There is no at any given point financially wali obadde ng'osobola okwesimba mu Kyagulanyi. Can I repeat this statement clear? Nga video mugintambuliza. There is no terikiri beera nayo at any given point you have ever equaled Kyagulanyi financially because records ziwe ziri. Bichimu akusoso okubeera nga akituuka okukulakulana sente bichimuto yayimiridde. Kyagulanyi kuvada ne batanayingira byabufuzi abadde ayimiridde okusinga. Twogera ku busobozi. Lwaki Kyagulanyi abazalidde ku ground? Twogera ku busobozi. There is a choice. Waliwo kye bayita choice abantu ze bakola. Nga gwe bokole iyo oli bulasi ng'omugezi yatugamba nti oli yala ngatanina fa recipe in peace radio. Ne bwe yala bw'osobodde otwala omukazi olwogera bu visa n'omuntu anazaalira mu America Terino General tambuza video eno. Waliwo abadde akusinga essente n'abayo babazaalidde ku ground. Naye nga naye n'obusobozi obatwala mu America tugenda mpola ntambuliza video eno. So look at the n'okola statement n'ogamba nti yebaze Museveni kuba zo okola nnyo achievement za Kyagulanyi zikulumya omutwe kuba bino ebintu Kyagulanyi byakuloza obikola olwo buzibu nti no kuba olwoza ebintu ebimbe sitategeererako ddala mu government ya President Yoweri Kaguta Museveni. Maybe this is not a bad man. Ne inkwaya twe zimwetolodde zimufula omusajja omukyamu because if bebe kulu can sit on the national TV that reasoning nga an NRM strategist nze zigwamu amaani. Muna Uganda munanga ali Bulaaya. Oyinza kigambo osobola okuntula mu maaso n'ongamba nti omukulembeze gwange olina omwebaza kuba wajja ku buddu. What has the President Museveni contributed to you or Uganda raba video eno okujja Bulaaya kufunira visa? Yagulira tiketi. Let us be honest. Museveni yebaza ki Bobi Wine? Oba Bobi Wine yebaza ki Museveni bw'akimanya agenze mu America? Jayo bebe kulu record eziyaga nti no Museveni yaguze visa. Oba yawadde Museveni yagarantinga zi visa. Museveni yavuga aina kampuni z'ennyonyi zitutwala. A visa is free. Tickets ziri free. When I look at such a grown up man mukatonda muggulu ngali ku national TV, how can I thank the president? Ebintu benyiza okumwebazaako nze nga nze kiri kimu nti these are my entitlements ng'omu citizen nti nokuya ne kibayita passport. As simple as that. Waliwo ebintu mwana ebintu ebimuze metulira omusajja ono ngagamba but serious this guy is mentally lame general. Chenyiza okwebaza ekyo kiri mu mukulembeze gwanga just attend your office. These are our entitlements as citizens kuba na just passport. Period. Bombadi yakaja peto linyanyonyi za Uganda tumwebaze. Agulira ni ticket okujja Bulaaya. Ali gwa wa visa akola mu embassy. Akola mulimu ki? Office nayo gomule akola mulimu ki Museveni? Tuwebaze Museveni. Bobi Wine yebaze Museveni ogenda mu America mwebaze ku kiyambugabira visa. Let me ask you mubongo bwo obutono you guy. Mubongo bwo obutono mudebe lyo studio that empty team just gazette with beards and all listings them. Bombo kla pussy wall. Imyata. Bakungu bameka ba NRM bambe visa bagano ogenda. Wache bakwesa Museveni nga collateral security bagamba kandi baggaranti gazi visa.
Lwaki ogamba Bobi Wine opposition yebaze Museveni ogenda mu opposition mu America nga mwabawogira Museveni amaba mu visa mu bwongo bw'obunafu obw'obuto tebukulaga ati waliwo amaanyi agafuga abantu okugenda Ebola n'omukulembeze gw'eggwanga tekamukwatako. What is wrong with this guy? What is wrong with this man? But what we opposition yebaze omukulembeze w'eggwanga mbusiba baminisita bamaze visa abantu ba NRM bamaze visa bwabanga bakolera Museveni kiti babuuka bubuusi ne bagenda mu NRM manya mu New York mu Paris mu Stockholm gye tubeera ne badya ssente. Waliwo ebintu ebimu byempulira mwana. These people are full of jealousness. Jesus Christ. Omusajja muno bwakusinga ng'ensumika muleke mwana. Last olina ebintu ebimu byokola tojja kwambala bigalu bindi ebedde ku national TV ebya World League. Nakugamba ekyo kimu ogenda okukola ensobi. The stick on one thing you can do is just strictly music. Njagala nnyo Joel Ssennyonyi kwa Joel Ssennyonyi yagambye mu statement nti kyamuyambe nnyo nti mwagezeeko ne mwogeraako ne bintu bya music ebyotegera naye bwedde ebyamateeka ovuya. Ng'olwo mu kifu kikyamu Rasta tewasoma. Rasta tewasoma wachamu woli tewasoma. Leka obasenyo vola basenyo nya reasoning nawe ngalabi yaddala yisi akulabanga joka. Bintu sibya genda mu gym nonya bi protein oyamala obusade sati bwa timpu tambojja omugambale ngalabi bino nsembo reasoning tetsobola Rasta. So jenyo senyo nya akulabi yaddala nga joka dana okubeera senyo okutulwa ne senyo muganda nge achievement na yamanyi nnyo. Wasobola kutula kumeza yimu ne Bobi Wine kuchi omulese kuchi. No kutula n'omwogezi wa people power Rasta bebe kulu mutambuze vino wakoze kyamanyi wagukubena munda oyo Ssennyonyi okuddamu era Ssennyonyi simanyi na kumanya baki bote bakugamba ekyo genda tula na bebe kulu naye yabadde ensobi y'amaanyi nnyo kuba naye wamulabye ng'ebyamateeka abivuya ebya music alinga abisobola naye era naye yeekubira tategeera kyayogera tategeera tabimanyi bino byamusukka entegeera talina kyasobola mwana. Natuleka Joel Ssennyonyi kasoma tosobola kanyumiza tekakulira mbedongo obulamu butambula nnyo. Leave alone this stupid kind of mentality muloza mbo omuyimbi ali influence Uganda bakulimba Rasta mu bwongo obwo bwebera n'abasajja nga Joel Ssennyonyi buno sebe buno bwani buno bwani buno sebe babutabo Andrew because ebita obwo tosobola kali gwe kakutumire kagamba ebyamateeko weddo kati kakutegeera byoyogera. Onteka mu feelings emotions ojja akafaranya olusimusimu lona lwa layisi otadde abantu musimanyi obalaga musimanyi mbona ali mu America tumbaavu Bobi Wine gwa muwa visa Bobi Wine gwa muwa visa ekizibu ekikuliko kikamwe muze munsobera owagira otyo omuntu n'agamba nti Bobi Wine alina kwogera ku stage bya bufuzi who's Bobi Wine simu na bya bufuzi agera ku bya busawo Buganda Bobi Wine talina kwogera ku byabufuzi lesi munna byabufuzi Bobi Wine munna byabufuzi mumugana mutyo kwogera ku byabufuzi ku stage munna byabufuzi agenda kwogera ku byabasamize muganda oyimbe leto ina kwogera ku byabusamize simanyi ku byabufuzi ate muki you cannot come in a national TV no gama tikingisa talina kubanga anywanjaga yesonga mutabani wayimiridde atya Yisachi yakubuza kyagala abakazi abakulu. Tosobola kufuluma mu nyuma n'ogamba nti omwana woli ajoja omwana wagala abakazi abakulu ate ng'ogamba oyimiridde oyina ssente osobola mulabirira. It doesn't match. Toyina malotoide kugamba nti King Saha anywenjaga ng'omwana wagala abakazi bakulu ate ogamba oyimiridde oyina ssente za mukulembeza tekyaki mwagazi abakazi abakulu. Kyeza muli bulasi. Muli bulasi mulala kikumi kya ssente muli bulasi kikwagaza omwana wo mutabani wo kumwagaza abakazi abakulu kuba nti oli bulasi. As simple as that. Nene muda wone muzabala bale bigule gule mutabagambe kizibu oba Museveni noni ali mu musajja omulini nga bamwetodde bamazi tesibitegeera mwana tesibitegeera ko ddala mwana kuno tuli musajja n'ogamba ne mwana n'ofala mwana kuno fala zatya ku TV mwana Museveni agaba visa lwaki mu abasinga okukunga Museveni abamba mulusi baba visa tebakuma nko visa gwasibe abakolera Museveni emyaka 2 ngate kusimbade manyi bayina zikuwa buyi nga bazikuma kitegeeza olwo ebintu Museveni bitasobola kukola tosala kudda n'ogamba nti Bobi Wine yebaza simanyi muna atwala family mu America era tizonta na achievement muganda ngogenda mu America mulabe kwa bote wali bagenda mu America bakwa amini Museveni yabatwalanga mu America
kuno omusajja musiru yavulira ddala amagezi naye ngena obulabu bu TV zivana zala toto zekyaliwa neze nabugana okudda ko obu TV obu bayita simanyi mu kalakata ngene mu kintu kyange bakiyiwa mwana bakulesere nja baleta bano bagambula simanyi babajjo yogera wabo baleta mu katero wabo ngakiika iyo TV nesijidege otandika kujja mu bantu bonna okuscoutinga mu bebe kulumba jali zoning tuwazirisha tuwa ne bagamba nzize kukola interview na njala milioni 5 ne bande kabaja mu kuba simu yange nga sicho masabo bukadde butano kubaziko bakoiso bofuna check check nimba guba nimba gaba sho milioni 5 tebadaga mu kukontaktinga nimba gaba mugire munonya abanonya amanya nzibe sibisobola tosobola kukera ku machano ngamba Ronald Mayinja tuyire bantu bakulu nze sagira mitu bya kudda okubuza gwanga so kila kwa chano ngamba mbotaliwo mu peace for all for peace ate mbugoli zasime katali kusasira mbotabagaja ndole bako bachifuba isimanyi buchupa what is the sente waziri maronda sente waziri atutubuliza abuza mwene mweteka kuchagula imwagala pokazi se kati bebe kulo sibo yo mabuno simanyi bebe ku simanyi bebe wenda tutaba na mu America bebe wenda tuse mu Jamaica kulaga kusamba figundi ku bagita rebo salute era gwa Museveni yamtuto mu rebo salute e Jamaica agenda bafunga na buli mu Jamaica wakandi mu Jamaica singo okubeera w'amaanyi era Museveni yamtutte Jamaica kati yagala tufukamira tuwebaze Museveni okutwala Bobi Wine mu Jamaica ogenda okuyiba ku rebo salute kwa yatu omulabeza fya tuse mu Museveni yamtutte mu rebo salute wacho bule gundi bo buli so tali kusubira okubeera deep na uli kungulu nnyo na sita mwana kintu okiye nnyo polisi wacha kumalamu bili abirize mugana wange gambeze bili abiri amanya bamukozesa abantu manyi nefe tubalaba mukozesa amanyi manyi ne tubalinze kuluzi mujja kugenda kubatuwala kati mujja kulinnya ozimba bulire wono kuyita tujja kusiga tubasiga daka sajja kamu nja kusigala obwenti pake mulinde mula sijja kuva wana twebaze Museveni otwala Bobi Wine kwa yatujja tuse kujembo salu twebaze yo kumutwala yamuyise Lwaki gwokyasaba visa tengo oli mukwano gwa Museveni kali kuki kyomwenyumiriza nga Bobi Wine asiba atambula butambuzi kuki wesubiza omuyuza bukuli nga Bobi Wine asiba atambula butambuzi gwe mazi mudabuza okutisa disa buli gwanga buli yagera ko munjaga ba Museveni nzeke nondopo ngambe ati njo siba mbuziba mbunkuba NRM naye msiba nkukuba geno ndope kale ba reporting baba bansibe mazi mudabuza one mudise gwanga tabire kye mutese tosoda kila pachero gambo kingisa anyanyenja ngo mtawo cyechi mwagaza abakaza abakulu ogambo yimiridde seme onsubuga wa enye basiba bamazi visa wano bwabanga Museveni yafuge gwanga bandenga mutambuza akatambikano kwa inofuna shares 12 akawulire twagala tusiriwalirako bwabanga Museveni yafuge gwanga baseme okiba bamu obugundi mushude taka wachi wesibinyo kwa achievement zo mwana osiwesibe ku mwana buli mwana akabira ko achieve ngo okeripako Mwisho tanka Museveni yavuze motoka enoje. Isho tanka Museveni mwana following anyobula mu muvubuka. Gwe president wo mu following adde. Music industry gikozemu emyaka emeka ali awo. Abisa ne buno bugendo ogule mu motoka. Toyina musajja ali kule bo salute industry na charge gikozemu. Ali ne Katalina Jamaica agenda kuyimba sita mwana. Ebintu kimanyo obyegomba ne walwawo okubala. Last the tekere wakuba get daloga bandi mwana wa minister yakulemesa bingi atenga senate zalingawo. Omugenzi yasoko kubuka nti walinga blast 24/7. Wakuba kye kumanyiko oli ne bigambo. Oyo mulasa asoro gulo butisi ati gakubina buti anonga bonna buje noloza nti ayimiringa tayimiridde nge wakaba bali ebogete buli uchikumi baba lwono mubukingo oyo mulasa sobo asono kusaba sene zechibaje obuso musaba kachona saba sene oyesinza okuyekubya obwavu Bobi Wine yakolanga ne million ngaji kwata bas promoter manje banyizo kwetana bayizo kugamba Bobi Wine azimbi obugagga bwenga buzimba mulonga tagoba mulimu naye bamuletanga dikira bali bakadenga bakalena million talunga Bobi Wine azikwata today owns a bitch owns nothing bacha mwe moto kalaga mu ndaga 7 sina moto you understand zemuteni zamu wange emirimu edda nagoba mbwezo ntono Bobi nga akwata sente oza Bobi yafunanga atya sente okuzimba mwana nze mbabulira kyali yalinga azole y'emirimu azukusereti nga nabagaga baba bangiseda abamu bafadda kampuni zagwadda abagaga baba kyusa dda Bobi yazikoleranga South Africa oba Saudi Arabia kati byebino ebizibu mwana bobira ko omuntu gw'okutana mu kisawe kya music nabanga akulese nyovaako obwongo bera bwetise mazi ofusimuka
Obera obesa onoganga byogera tobitegeera oli awo yasama bwasami just obera awo nga totegeera kyoyogera. Ate bbira abiri ogenda kusanga obuzibu tugenda kukomerera paka mu kalulu. Tujja bbira baluvannyuma nnyo tumaze obala akalulu. Kukomerera full blast paka kalulu. Kyo nkikubwe ne banfubutuka mu mpukunja fubutukangayo. Kukomerera full blast wesiru wazanga kukomerera full blast. Mugambye abana baffe balisoma ebyafa yababona abangi. Nesaba abantu bantambulize ngo obutambi buno. Nebaze bwebwe yabaze Museveni omutwala mu America kuki. Yakatali kugenda mu America. Abantu basogenda mu America ku mulembe gwa Museveni. No mwana, ono kyala nataka tutugamba twebaze Museveni okuba mpuno tussa. Uzalo kinde singo okunyiza kide kintu kimu. Enyali emwe n'abavubuka abasoma abanyarwanda abanyankole. Abasajja abasoma bagenza abasoga. Bakicha kyo kuba nti mukwata abantu bano benyini this crap. Kachicho ono crap. Gwe mujjajje mu bantu bine ebikono wanga kusasira wabiyita ne mubikwata ebira ku national TV na biwa views ziri political. Kati uchi chalinzo kuga. Kaisa kugambe kajoyiro kusennyonyi kamugambye ekintu kimu kamugambye. Kamugambye ono mumbezi kitusobola kubanga tusobola okwogera kubambi manyi obimanyi mne wali mbadde nkulaba amateeka ogavuya tobitegira. Kaba katufu teka kalina mcheke kubidde ekintu ky'obuli mu kiba kisava nnyo olina gamba oli kuguyagala peche ng'ebyogera byo bya kisiru. Myaka 2 weekoleddewo kyo kyali awe oli kavubu bulamu bwo obufulowinga ddi mwana oli awo fulowinga kachali buli kachali ka achieving n'okassa wansi buli mvuka oba ku kyakola n'okissa wansi ate yo mvuka talina na time nne kubeerako nno kuba you have nothing to deliver kino kiswaza rasta mwana gwe Bobby Ddi wagoberera wakawo tuba tolinaawo mwana olina kufuna just put in a lot of work ne gwobeera bubeezaawo n'olumba akavubuka bukyekekuledde n'olumba akavubuka bukyekekuledde n'opanga no support nobeerawo nobeera okumanya ku myaka gya 5 okyakwata n'ebintu by'ekisiru nti osponsoringa abantu abakola malis ku mukulembeze gw'eggwanga ng'oyo Bobi Wine abamuvumye n'omuwa platform n'okulakola ebintu byose olina okukula mwana ze nkubuulira tekisobola kulemesa abantu baagala Bobi Wine rasita weefuulyayo make yourself a crown. Kati mujja mulaba nga alina Majambere amuwanisa agamba nti big up Majambere omugenda kuba mune Majambere nga n'atasobola omuwa platform. The big up Majambere bwatyo takula. This is what sometimes I ask myself why ladies abantu bagamba abakazi muli bazira nnyo because sometimes they all need to be imagining nga ngamba ne mwana this cowboy man amies. Gono bya bubeza nga evoli musajja naye ng'osooking omwana gosinga emyaka gwasooka okuyingira mu music industry naye nga bwe kimu akikoze ku ntuyo n'akuyitako kubya gaali zwi buli kimu alyeri nene kibanga kikulumya omuntu okusinga okubeera nga weerwanako okubeera nga oyimirira rasita nja kuzala wannyo mu bintu by'okubeera nti oyemeredde nze rasita gwe mmanye ku myaka gy'oyimbidde obadde olina okuba nga oli munene nnyo mugumu nnyo ku linnya lyo ng'eribadde libuuza big size nze rasita erinnya olikume tolinaawo 10 yadde tolina kyotugamba ku myaka 2 obanga legase gy'olina just yamalala rasita nze tolina kyoyinza kuŋŋamba ku Bobby. Ebintu by'okunyonka kitaawo ze si byagala balina okufuna omugwabi. Man. Mutabuze video yange eno nga sinagenda wala inasoka kuisaawo kalango chupa yange eno bagimpereza mukulu bamukita Eddie Mutwe omusajja akuma Bobi Wine omumanyi bamuyita Eddie Mutwe yampereza egirasi eno bannange musoke munebalizeeko ne Selector Devi bambekize sure ati nfuna omugundi gwa ngono gwa Uganda bagiguze sebo sente zaabwe ziwera. Man. Era utekeeko kadde babi mwebaze omusajja gwe bayita Eddie Mutwe yamekinze sure ati nfune chupa eno yatuuse bulungi nyero omusajja wange manager Eddie yagirese mumwebazeeko Eddie Mutwe byatuuse bulungi nnyo. Man. Ne Selector Devi baganya abaganda banga olira basoka okufuna mu omugwabi nzira sita mwana tolina kyoyinza kuŋŋamba toyimiridde mu yadde nzira sita nkuzoleyeza ddala nga we nkuzoleyeza ddala oli mulema ate obulemu bwombulabira ddala buli visible bulabikirawo va ku buno obw'ekiyayo buli menti n'olwo obulemu bwo bw'olina lasita odeka paasi kali kuyitako ekisooka lasita katonda kumeti tweki ekisinga okunnuma ze kinnumala kinyingiriza ku bbanga nali nga kifaaniwo mwana lasita tosobola nakuwandika deka vaasi mutambulize video
Mudde muto yampadde bambi ka Uganda walaji. Munye yabize mande Selector David. Mutambulize ka video. Tosobola nzekera ku macha no ngamba mulo fit nti goyizo kwepa ku Bobby Wine to inachoyinza kungamba. Wena kungamba chi. Nje kukwata nkopealinge mkazi nkopealinge oli nkopealinge family nkopealinge nkopealinge timu katwenda chongamba. Oli Bobby anyiza buli mwali wala yawanika. Wena kungamba chi. Nje mkazi wanga kola kecho toli mwanisi wabo tabu. Sicho yakuzisa on same equilibrium. Ugenda kungamba chenkira. Nze pego izo kundiba kubyenda bako. Uli mune konga papa la bwano byagenze ri munkwale. Babi wale ko babi ngano bamba genze ri munkwale akomona ino bulolo. Moloze utasola kungamba lasta ni no busungu era kuno mwaka. Simanya babo jangu izo obutwa. Munyangu ilizo obutwa nzemba muwangu yo obutwa. Babi wale mune ko nano bana akomona obulolo. Si era bana babuloga buno bwana yana obuli ku ground obwekisa tisa zigambe kuno mwaka banyangu ilizo obutwa. Chichicho inzo okungamba leero sawa zino lasita kyonga asinga Bobby Wine kitekewo nkuwulirize. Kisewo nkuwulirize. Alikula salute Jamaica yawanise dive aba busy. Nego schedule eri weti tigenda kuyimba mukatanga inkera mugenda mukono inkera naenda ndamugongo bino ngenda mu State House inkera tugenda bagenda kunkumbisa ulida cause maybe ina meeting mu State House inkera nayo kasho sibaye mu Balapoloni otambulira libo ali eri tuyera yebase mu 7 ogende Jamaica 7 yafuge Jamaica. Dimba bwerake kumyoda no bana kumono obulolo gwembule babidio ya kumyoda no bana kumono obulolo di togeza ne weri jarastas gwembe bili abiri zijja bayita muze zigenda bagiria zigenda zikurura temugeza ne mutiso omuntu yenna wa people power ku internet ite no meche mugendo kwa kwate mwina kyemuyinza kukola fully insured ne yagali ya munsi yange. Di Bobby were kumiona obulule waka gwembulira ogwise muya yundi gumalagano bane kukomane guddewa toda muna tumanyira nawe muyotoke otude nawe sibanyimbo wanso nga kizowa kumanyoko toda mu kumanyira Bobby Wine tamu za video toda mu kumanyira zanna kugamba ndeta abantu 15 nja kusigala Mighty Penge undisputed njabaga yamwe nango obuma bwa kasoli nobirangu lyawo okufuna mukachi watu leko okufuna mbalina kugala Bobby butakula life ye inakutambulira ngo nabalina mu stoppinga go okufuna ensi ndi badde tambulira mu yo line ensi ndi badde tambulira mu yo line ngo nabalina mugala go okufuna ebintu ebimo ulira biwulire wano wali tazi bana babendo over bayimba sayi babendo over ne bakubba bakole ebimba to biyumba okunya musajja gwo obonye kaliya omusajja ona obonye kaliya ya rabbi aina chiba ne bene ebisajja basimanyi bendo over bimaze byajje city akayimba akawulira yekka mu simu basirikisi wati neroja basiye bakamusi abataka bawo gali matali omusajja atobine bukolabo kakati obuzibu bwali naye omusajja kati kaboleko kitu kimu kyobutadde mu mayiko omusajja ono yakuvadde agala nnyo kikyo bayita Jamaica yakyagala dda kuba yagala nnyo Buju Banton kati kaboye ku historia y'omusajja yagala nnyo omusajja bayitanga Buju Banton gega kaviri ge yasibanga agasongovu kacyasinga okumusuula eddalu nti atasuubiza byatasobola yetuma tamuza video no omusajja ono yetuma yamala abamusajja Buju Banton bamusiyata ko tulimba za bayibuju tebali muta nagamba na video kweli ku TV kweli mugere mujirabi yagamba nti we bali muta webat alikwata
ekkubo n'agenda Jamaica kuba mwe yali role model we yamuinspiringa. Oba visa baji mu man neze simanyi abantu ba India baba mana bozi visa. Kade kyamu male enviri ku mutwe. Ka Bobby kugenda kafuna kifalanyi ne ka Bobby kafuna kifalanyi no musajja. Nakata ne Bobby Wine. Soko mbuliri. Waliwo kubulira nti Bebe Cool alwana bwati n'otayika mulwanisa birusiikirize besikitegeera. Ekifaananyi kyamenya Bebe Cool ng'olina Buju Banton ne mannangi kuba yo omusajja Bebe Cool yamwegomba dda naawe oninga n'ensinga Buju Banton akyali mu 10 myaka 5 nti wali Frumali mulaba alisala tiketi yabi uliya ndo yayogera agamba mbo alisala tiketi jole izo gamba ali visa free nga fa abaswidi uwongoma unavuyagamba bundi sala tiketi bamubulire nkeera nti omusajja bamutadde enindo omusajja asale tiketi usanga biri mu visa Kacyagulanyi kakulaga ntawo wennyini mu nfo kagenda lukolokolo kakwate menta wammwe mu ngalo ate menta yalinga alinze bo menta bamugamba we are bringing what they call number one news political threat. Era Buju Banton yali mukomera bwati nga akuvuzi mukomera ali Jamaica bwati nga alinze bamuletera Bebe ku Bobby Wine mu biti what wike wa mero lutiko wali toyagala nakubirabirako ddala nga tobyagalirako kati Bobby Wine banamukubirawo obucupa Jamaica when is being embraced by different races and nationality kati bino ebintu ebibo bikulumya omutwe bikulumiza ddala omutwe ova ku musajja gwe wajjamu erinnya lya Kambu nti Gagamero tomumiitinga ate nga wajja otuwoninga kati sawa zino Bebe Cool akulaga tasobola kufuna kifaananyi na Buju Banton kwate kikola mawulire oli yakifuna dda kiba kibi nnyo okubeerawo ng'olina gw'owalana naye nenga lwe mwagala okwakivinga yakusooka nze wena gweramu amaanyi nenga Gagamero gye mpuushira ku intaneti kuki ate ngenda kukubirira kasimu mbatawaanya njagala sente za muzeeyi maze mummanyi mbatawaanya nnyo bala mwammanyi era mmanyi kwali ngenda kuteekayo message era nga mbasaba ssente nasiva ku Kyagulanyi so nzagala siva ku Kyagulanyi ndagala kujja mbatawaanye ate mugenda kunkola nze internet yammanyire kibi nnyo kwagala omusajja gw'obisa nenga kimu yasooka okukikwatako kati Buju Banton ne wajja mu Kampala Bebe Cool tasobola musemberera ekirooto kye bakitta dda wano picture with Bobby Wine Bebe Cool kyali akuledde emyaka 2 kyafa dda kyaggwawo kiti era tubalinze guno omwaka mmwe 2020 iza bomba mmanyi nsiba mbatawaanya njagala ssente bawanzi ziba mmanyi internet emmanyi nje basamira message mbasabe ssente naye nze siva ku Kyagulanyi tebakulya ssente era ziba mugenda kungulira sweater sirina gye ndaga mmwe bamazi aza bammanyi mbatawaanya nnyo abamazi Watawa dada na rui bwira obusimba na mu voice note message ile simba zindi keze bambanyi buza balamu nzensingo mutawaanya ndaira kasete mzee yasinga nebagezi bambuka ne bambande 10 ati bambuka mutimba simba like anonya sente za kunywa sisha zisobola kubwagira ko n'obulino ng'omwendi wa Bobby kakati ate kuno kuwoninga kwa ddala bagana mulika abantu 10 nga sinalaba shares 12,000 fenga ffe tutwala obuvumo okujja okwogera ebigambo bino omukono gwoyinza okumpa zeseetaaga ssente tasibonyega share button emirundi ng'ebiri 3 gwalabika video kano message omusajja ng'oyo agifuna message evuna etya abantu ng'etambula buli wetambula olabagisa mu WhatsApp n'agenda Masaka n'agiraga jjajjabwe nti akavuuka kalina kye kwogedde message zino zitambula mu zishares nemba ogireka wano jangu spying olaba bulabi tekikola makulu olina okunyika tibadde siga ti nda mu shares ng'enkumi 3 sinaweza shares 10 wadde 12,000
Nabulika abantu 15. Kitegeza nakali mukenkola tena mwembe nyumirizamu abampuliriza ne message egende. Ndisirina sponsor. Za musajja asibya matawa nyanyagala se. Bobi wange yanzeka mukokala eni muto yangulidde ku gundi ya Uganda wala jize kwenti kwenda life yange yisi. Eni muto sector de benda ne bagamba penge tumuweyo. Ashibaga katone yampeza yo simanyi yabadde omusajja simanyi yabadde milioni 2. Tozinda janezi zena zipostinga one sponsor. Simanyi bamba divan. Biye Firebase kati yenkwatako. Atuiza kunimba chengira kati ku side ya Kyagula. Ne wenzito omuntu soro kuona ngiza ngamba badda tsibye ko mu 7. People power employees ngibe mbesibe na mbadala. Ne wenzita kati omuntu people power employees kasamba gamba badda tsibye ko mu 7. Kasoira ku side into Firebase so oli ku kitufu. Oli munyigire kashe yako katambule kikazinge 12 tazima mbi nange funa amanya gabe chakankomewo kwamba ddwa nakasimne kavuluma ngamba why message interview ndaziraba ndaba interview ngamba why interview nzirabi ngamba kambe ko chenjogera ne musajja oyo mugambe amazima ko gali nti baganda bangisagala tunyige tugende mpola muluseke yawasizo omusajja omusira omusajja muno sijja kumwogerako Chimanyi baseka abasajja abasira basinga okukuba engalo teri musajja musira amayinza kwagala musajja mukazi oba muntu inanga mutete tamanyi kyatwala bebasinga okukuba engalo akubeje bayita musulini nosoko ojiwulira era manyi bulu yatutawulira ebinege mugawo yawasizo omusajja abadde muri seka musiyazi abalimba babadde ali akabina toyiza kira kubachano ngamba muno omuseka yavudde eri nawasizo omusajja munega tamutegedde teri musajja asobola kuwasa mukazi yatanna muzina ekyo kyekiso ekikimu teri musajja atwala kyatamaze kebera abasira basinga okukuba engalo akuba gye bayita musoli no bakuba Budapest oyo omusajja era yabadde jateeka engalo awulira ng'akuba munio yabadde azina mabetako awutuvuddewo siddamu kwogera waawo seka abadde musiyazi temuddamu nakubuzaabuza nti yabadde ensobi temuddamu kubuzaabuza nti yabadde ensobi yoseka abadde musiyazi awo nvuddewo tosola ku bogende bujinnamu wabere message olimu ng'ofoolaba seka abadde amanyi gy'alaga era buli gyakimanyi awo tuvuddewo sya byawasiza omusajja nga tategedde kuki gwe bali bakubyewo ku mbaga tebamaze kukuzira waliwo omukazi gwe bali bakubye embaga tebamaze mwebakako waliyo omukazi ng'oliyo nga bali bakubye embaga tebakwebaseeko ani Umusajja nakuteka musereze bali tamaze kwebakako kiki kyatu watwala ameketa amanyi seka bijo kya seka kyatutte bakimanyi bulungi nnyo era kimanyi jona luli inti musajja muli wa matako zikaseka kubalize sira mbasiko kuba zimusolini babuda face dozoko ositwa mboti utaratibu lubara nyoso ngamba yamutete amanyi mwamuwasiza mbonga shye bazi buda face wazi ulida basira abo bamanyi bakebera Ukira kumachango ugamba mbesimanyi mbuseka yabasizo omusajja mbesimanyi seka musiyazi era bukyabadde atwala abadde akimanyi awo tuvuddewo mukati bewuniikiriza ki bebamanyi byabatabudde ogenda okubeera nga babandika mbu nawasiza musajja owulidde simu ateekwa ki yamanyi kye yakoze seeka akuba gye bayita ebujinnamu ogimanyi siramba kuba zizi ebujinnamu nosooka ogiwulire yebanga obanga yesigamye ku tti n'abakazi bazibu ate osanga omusiraamu asiba ttalaza abaali olugalo bweruti akuba ebujinnamu nosooka ogiwulire obuukanga ali kakaliya bwoti ogenda okudda nga ensaana eyiika musaayi ngongaba bwera tamanyi kyatwala oli musiyazi nammwe muli awo mulimu kulumirirwa seeka mumulumirirwa kuki seeka abadde aleka nnyogoga yamubba ebiki yamuyunyudde ennyuma wayi yanyunyudde ennyuma nga yamubbye ki nga kiki yamubbyeko ekyo ekiri awo amuza bamutikkiriza mumanyira naawe amuzayiza amalala amuza amanyi oba bamutikkidde ensonga ntono amuza omutikkira baganda bange mbegayirira kati kano mukantambulize kale
buli omu ampe shares 5. Buli omu ampe shares 5 oba 10 mutegeke tafali lino. Bili abiri tuleme kwera. Kwaba tutuse mu mwaka kati gwo bululu tugenda hadi. Buli kibirira mu kyagula tukiyimiriramu. Information ebe ino genda nge spreadingidwa wide. Kati information ingene guno mwaka tulina okumegeswa buli muntu at least wayo shares. Tawena kyofirwa ngo gisharinze ku Facebook video. Emirundi 5. 1 2 3 4 5. Abantu 10 emirundi 5 babira abantu shares mmeka. Abantu 10 oba 10 emirundi 5 zibera shares mmeka. Abantu 10 emirundi 5 zibera sente mmeka. Zibera shares mmeka. Shares ngenge 5 roughly. Tuchira bambula bino changu singa chazibera mu 5. Information negera nebuna mu WhatsApp mu Twitter. Nega sema nebula sema baita sema Instagram. Simanyi wayo baita simanyi bazita simanyi zi Netflix. Wazo bayo zita motia. Wazo bayo zita simanyi zi bazita batia. Aloze baita simanyi Spotify. Information egerezo namu zi Spotify. Bananye nyala kuberekereza. Mwenamwe nanti mbagala nyaba na Uganda. Era tukyayogera tukyali ku mazima teriyazanyira ku Kyagulanyi. Tambuza akatambe kano. Kantambulize. Nawo mukazi asalawo n'abakazi bazira. Bamusokoddeyo omwana. Mwana akabiddewo avuddeyo. Mulenzi. Mwana avuddeyo mulenzi. Bamusokoddeyo. Akabiddewo. Baby boy. Zara kujagana. Basaza akalira. Tatu malira budde banange mbagala nyo neka share zako mu kampe bannange. Gabiri mu 2 ataka Bobi Wine ati on risk. Sina kyende kuyanze muntu yana teba kulya sente sigadde penge nenga tubajjukiza fully and sponsored by Eddie Mutwe. Joyere Senyonyo bubaka bwatuuse. Sente ziliko za Uganda. Originali. Bangaye mwana wa tata. Uliko omwaga. Neba gamenti wendi wano kugundi saluni Eddie Mutwe mujimanyi mwenna. Mugende mweka sente selected Devi. Abaroja swa select simanyi sirikisi chiwati roja ebe nabasara bigoli tebayina bimba bebakuba. Anse limu Devi. Nenga Kyagulanyi. Utunza kira ku machano ngamba. Ndote ka abasajja abo ku minzani walo kyamusinga kikyamusinga. Omu MP atagenda tufuga. Omera just yasigalira. Mukuyimba. Mukazi woli awandika butabu wali kansirikewo. Abana boli tebalina kugenda nga tebalina kuzalibwa mu America, balina kugenda kukola bukoze show. Omera opportunity sayina bazalira mu America. Ambu basigaleyo. Abana bange ba Sweden nganze wende mu Sweden sagala baberera wano kwamba zalidde wano. Balina kubira waka. Oli talina kuzalira abana mu America ina batu alayo botwazi kasente kemuli ina kubazalirayo. Atiko mukazi olubuto mbwa mudduse abiri asala asayira mamuzalire mu kampo abana bazalire mu kampo. Ndi boy baliza abana mu America. Ulawa mu America. Ayo bandaga. Mayinjo twandi mulesoro ensonga. Alinga abalala banduga. Mayinja tena kyayongera ku Bobi Wine. Awondekawo sente zange. Talina kyamwongerako.
Ninga mbagala nnyo baganda bange mwenna. Mukanta mbulika abantu 10 buli omwe ampe 5. Kalina okugenda wonna ka video kalina okugenda Pasha Kalanzi nkwagala nnyo Pasha Kalanzi. Ate mulina okusoma akapande. Buli muntu alina okusoma akapande Rasta buli abagamba nti penga abuze nnyo sibula. 2 nzija lwa nsonga beewaayo ebuza amagezi nga nzija. Sirina nyo interest ya internet nnyo kujjaawo kusikyalina kyemprovinga. A funny base always constant. Toina kuwezera kuchaya penga. Always constant. Experience is the best teacher. Waloba blogger bena buli abagende Uganda okusaba mu kusingana mu 7. Mutwe ku updates. Always constant. Sikyusa. Mbagala nnyo mwenda baganda bange abampuliriza. Ka video mumpesi yazinge 15 buli omwe ampemu nga 5. Kamubonemu ayina kabulira kamubonemu naye nga tubagamba 2 kyagulanye sigadde omwezi amwe peng to the fullest bangambe peng nowadays you're lost yaman mberayo same is it njanja kono omuyimbi abeko kwa omuli gwa contacting ano bante mule Paka sende zenjagala osoko kufuna zino omuntu gwenjagala gwe naziteekamu. Nakyalemedde okukola ensobi. Rasta Tone big up muganda wange straight from Gagamel, ex Gagamel convict. Rasta Tone nkwagala nnyo. Rasta Tone nkwagala nnyo muganda wange Uganda na buli muntu yenna abeerako kuno mwagala nnyo. Is it? Yeah, mateeka. Mwina mbagala nnyo baganda bange. Bwe mwaka bwanya kulekulira kuleka moyo gwa gwanga amuza ne rich. Nezo soke tumane kuva mu kalulu. Abantu bangambe osobola kulekulira tunalonda kasoke nchituwale paka mu kalulu. Naye ngule njagala gikwasa moyo gwa gwanga amuza ne rich. Nkuze bannange ndabirira abaana. Ewo njagala katifuna kola birala kola yoka TV. Zawedde mutaginge mbuno mwaka namusonyiwa. I love you too Pasha. Zawedde mugambe twesonyiwa mutaginga demu tuzimbe TV empya tuwe studio. Wai sonyiwa bloga balaje bali sifa ku bintu byabwe. Buli muntu abane ebigendererwa bye. Ebintu byange bikwata mpola. Sya kwali kugagala singa ndagaggawala dasikiriza mbugagga bwa speed. Zimanyo obugagga kuba kusiga nsigo. Ebyange mbikwata abajiba myaka 2 ndi fulaika. Azisikiriza mbugagga bwa speed. Anaze zikiza tosoka kusiga nsigo jojjo okulya akolubeerera. Nebino osizenkera mboduse kungula. Ha? Ensigo wetamera. Mawanda Gladys kwagala nnyo. Mbagala nnyo mwenna baganda bange abakyala abatawaza notwala kadde notawaza. Tawaza siku byutawaza nnyo akawunyawunya ke kawomese mmere. Tubajjukiza akawunyawunya ke kawomese mmere. Waliwo omusajja wano gwenjagala okuwoninga. Ali wano Sweden. Ndeti nja kugireka. Ate Uganda nkomerawo ki? Sina kyenkola Uganda nga nkolayo ki? Sida Uganda nga Museveni bwe bwenta namujja. Kira waddamu naafuga ebisanje bera nga nsigala ku bwangangu. Sindiddanga avuddeko. Nze mbabulira alate kati mbalimba enfunemu ki? Uganda gijjamu nga Museveni agivuddeko. Banange mbagala nnyo mwenna. Mukama abampeera omukisa. Kagende nnoonyeemu. Yeah. Mbagala nnyo mwenna.